Yes, what's up? How you doing? From wherever you are catching us from, I want to say thank you very much for watching. This time around, tugenda kozesa Luzungu Luganda here and there so that everyone could understand basically what we are talking about. Luze Anja Anderson is my name, and I'm super excited. Sometime back, nakabozi kengendo banyumiza yakabanyumiza akawo wakati, but I met this gentleman on social media. I think it was on Instagram. Ningenda ninera bichifananyi ningamba wow, the picture was very beautiful. So nembuza mnange chifananyi ekyo wagwan nga njagala kigula nangamba tusobola okugula, but we ended up doing a swap, but it was a very beautiful picture. You're going to have a look at it. So we started chatting here and there. Then later he won an award in the world yabadde wakusatu in drawing art. Ochija kubavuko kubanga weya in anything you do, yeah, nenga weya nofuna akasente. I always feel good about such kind of youths. So Donna. Yes, sir. Wagwan, for the people ngoli ali mukulaba maybe first time tamanyi Donna yani, tamanyi Donna akolachi. Just take them through. Kayala. Well, I'm called Donna. Ngandi fine artist. Yeah. In short. So omulimu guno ngumazemu like 3 years and a few months. And base here in Mukono, Chigunga. Yes. Kakati soke tutandikire wa njagala tubatwale mpola tutandikire kono art ya soka wano onagira ddawo soke tujje kono art oli ali wakali mukulaba. Let's make the picture talk. Well, at first I would say this one is a lady. And being a lady, I did a lot of colors in her. So it's a chikuwa first impression that ladies love colors. So I would name it the bath. The impression in it is a lady is a person, is a being who is amanyi nchogere ntya amanyi kyayagala okituuka mu this life. Weba color, it's color. She's specific. Tinjagala this. Wekaba kawowo, kaba ali specific. Yes. So that feeling they have. So I can name this art piece the bath. Kati kino ani yagambye okikube. Waliwo yakoze order. Is it just gwe yakubye oba? Kati kino nakikuba naye some person nakyagala nakigula era very soon agenda kuba akitwala. Baba ali mu Uganda oba? No, tali mu Uganda. Ali mu nsi. Ate kubanga ali mu US. Yeah. Then tugenda kusooka tuyite mu art just nga tuyita mbuyisiisi. Ndaba kineno ono Bobby Wine, right? Yeah. Inspiration eva warachi wa mlowooza kono gamba kokwe. By the way, nsonga lwaki namukubanga alina dreads. He inspires me so much. Yeah. It doesn't matter how you look. Yeah. I think the future it isn't determined on the way you look. Yeah. So Bobby Wine was a Rasta man, a musician. Actually, he's still a musician, but he transformed. Then ono I can recognize this is Navio and the wife. Yeah? Yes. Kati kino tukwemu akafaananyi ng'ekya Navio oli agala mukolera ekyo. Eyo gye muyita canvas? Yes, canvas. Kati oli agala kimukolera. Mukyala we ne bbaawe bombi. Yes. How much can this go for? 450. 450. Yes. So eno paint gy'okozesa si pencil. Paint. Awo tuvuddewo tulina bano bakabulazi oli Idi Amin Dada. Yeah. Oyo mumanyi. Ne tubeerawo n'omukyala Namboze oli asooka. Kati asooka just namusaba ku internet, I don't know her. But kifaananyi kyanyumira. Yes. Okay, tugenda ha muzeeyo la sesisima naye kulono naye yasomye
Kino ekifaananyi yakirabako oba? Ateekwa kuba nga tannakiraba kuba sinakipushinga so much. Yes. Tulina mwami Segirinya Muhammad. Kati ye yakiraba but of course waliwo ebyatuukawo bonna mubimanyi sinnamufuna physically naye nga All access kiba kigenda ku sente nga meka? All access kati ekyo kya mitwalo 38. Yes. Then ekya Segirinya? 35. 35 Segirinya. 35 then kyo kyameka? Still 38 ekyo. 38 kino. Mbadde ndowooza kiri kyekirina okusinga kino okubeera expensive? No. Kati ndowooza kisinziira ku buzibu bw'ofuna ng'okuba ekifaananyi. So this is I used the color ate nga pencil. Wano tosiimu, you don't rub. You don't rub. So, but the other one you can make corrections. Kati tuzze kabulazo onaliwa na teyani. Oyo Major General mu media That's a good picture. That's a good picture. Nine shirala chewankuba nali super excited. I was so happy. I don't know kavidi yako chakaina that day wakuba mundi. Nkagala nnyo. Ne mundi muyina. Nchachina. Nchagala nnyo. Let's go to the side zeno kati. So kolekekana akayimiridde wano ffe tulina tripod akoba kayita batya? Tripod naye ene yawukana ku zaffe za kamera oba? Just ekijawulako nti olina wooteeka kano akakwata canvas you can adjust. Yes. Naye nga tukandanyo enjawulo. Kino togere ku kino lwaki wakikuba tusooke tutandikira? So this one it was a contest from Ghana and it was inspired by farmers in Ghana. It was the theme. So these people provided reference photos. You pick one you can draw. Then as you draw, you film as you're drawing. It's part of the contest. Then after you submit, I guess I need an award. After everything, after the panel selected the winner, and I believe I'm a winner. Yeah. Tukyayitamu by the way mpola tulina kino ekiri wano. This one here. Kati ekyo wava ku kyo kikuba? Kati kino ekifaananyi for sure just nali bored. Nga siina kyakukola, siina siina kifaananyi commission gye ngenda kuba in that moment, so I had to practice on my canvas. Omukadde ono namulabako ku social media. Inspiration eva omukadde gyali oba? The mukadde is dead. Yeah, rest in peace. My jajja. Good thing about it yakirabako nga kikyali mu pencil. So weyafa nengamba can take on the most permanent canvas. Yes. So I believe jali akyagala cause nekiri yakyagala. So I love it so much. It's very good. At kino inspiration eva waraki ekyo nakyo kikuba? Nzikirizibwa ku Okirizibwa. So I love thick women. Yeah. Abayina ebintu. Kati ekyo kiwedde. Kati tujja ku kino eno. Nakirabye, this one looks very special. Ate ne colors ziri more real. Yes. Let's talk about this. So I can say this is coffee. Coffee in Uganda is something very vital. It's a medicinal, it's a source of income, and it can be a flower in your garden or courtyard. So nachikuba because I love these things. These are the coffee, and my dad deals in coffee. Yeah, so I'm over used to seeing coffee. Yes. Kati awo tujje ku musajja ono ye ali wano mumanyi ono Wizo.
kati lwaki wakuba wizo ono bano bakyali bamanyi we balaba ati ono bagula oba babaagala nnyo n'obakolera charity? So ebiseera ebisinga omuntu waba takugambye ekikube kiba kyetaaga n'otafuna nnyo ssuubi mu kuwa ssente. So kati nze bano mbakuba for because of love. Good Life Crew, Radio and Weasel, I have one for radio lwakuba kyo kiri digital like nachi sketching on the other thing chaku tab, either use tab or drawing pad or laptop. Ochinawo tulabe. Yeah, wechiri. So koleke kati osobola okuba ng'okozesa tab. Yes. N'okubira ku n'ekifaananyi. Oba okozesa kipenso oba kaka nimekaliwa. Kati kino soko gy'olabeko wanene. Ono Zari, right? Yes. Kati ofuna kana akantu akabeera wano. Yes. Soko kajjeyoko. Kano n'otandika okukuba. So wachigiramu kakulaga nti edit. Kati n'okubira kuno everything here. Yes. Kati asobola kungamba yonge some information emisinga yongerako something. I go ngenda wali ku edit. I press edit. It is refusing. Then yes. Bwekyo wekikola. Kati ndagayo ebirala bye bakuba kuno. Ekyo kimu. Already. Era ng'okozesa so kati yali birthday era nengenda mu edit nenzijjako this background background yaliko nenyongerako bino ebigambo. Rest in peace King Radio, your art will never be forgotten for time immemorial. Tulage eyo n'ebirala tugenda ku kirala. That one was Diamond Platinum. Era ategeerekeka. Yes. Naye namusaako Masik because twalira mu times COVID. Kati sokoleke kiba kitegeeza osobola okikubisa osobola okukubira kuno. Yes. Then nomala nokiprinting out. Yes, basically bino ebisinga nkimuweereza mu PDF. Ye nakiprinting la mu size gyakyagalamu. Kano kimanyi mbadde sikamanyi labayo omwami waffe Paul Kafeero. Kati ono ati owakuno njawulo kyeriwo between okubira ku tab oba ku computer n'okubira kuno, like what is the difference? Kino kiba kyakabi nnyo, kiri kyekisinga obwakabi? Kino kyekisinga obwakabi. Kati kino kirungi ekiriko nti tekyetaagisa transport oba okuteekamu ssente okitransportinga. Just PDF, internet, MBs, sweet. Yeah. Ate kyo it is, you can edit it. Have you sold to someone ng'okubidde kuno? Yes. Oguzizaako radio. Nakiguzaako team Radio and Weasel. Ng'obasindikira soft copy? Yes, soft copy. So ketukomewo waneno ku award, njagala twogere ku eno. This one here. Otubulire story okuva weetandika paka saawa eno nga wano waliwo certificate then the award. Bali eyo kambasomereko award ino wanesooka kuliko the best world leisure youth ambassador artist 2021 third prize. Then wetujja ku certificate yesoma World Leisure Organization award certificate. This award is presented to Ntibakunti Donna for the best World Leisure Youth Ambassador Artist 2021 third prize. Of course, the World Leisure Organization. Kati omuntu nganze njagala kumanya story yonna from when these are not there to now that the award and the certificate are here. Yeah. First of all, allow me to thank these people, the World Leisure Organizations, that they give me an opportunity to present my skill, my talent. So kati wetudda wano waka in award najijja mu World Leisure Organization. I think it is based in New York. World Leisure Organization mulimu sector ya World Leisure Youth Ambassadors. Nze mwendi
waliwo sectors endala environmental nyingi. So I joined this organization in 2020. By then I was still a student. So when I joining, I was a bit reluctant kuyo, but when amaize okusoma, I became active. So in 2020 nebatekawo competitions, nezirwaninga I won. Only that award yafunamu obuzibu. But this year 2021 I joined this. So I won this. I was the third in Africa, East Africa, and in Uganda I was the only one. But in Africa, mu categories endala tulimu babiri, waliwo guy ali mu Nigeria. So the first person who was the first was from Italy, and the one who won the second place was from Pakistan. So I was the third mu category art category. Mwalimu nendala sports, lifestyle, mwalimu bichi bingi. Kati waneno wawangula otya because competition badde manyo ina kikoro kye wakuba ki koro. So ekifaananyi kyenakuwa at first ekikyo kyenateekayo batusaba ebifaananyi bisatu nteekayo ekikyo ebirala sindabona biteekana ku online tebannabiraba. So I managed to win. Let's imagine someone is watching, whether they are in let's imagine someone is watching. They are either in the US, people who really love art. Nagamba nze njagala kufuna ku social media. How can they get to you? Bayinza kufuna batya? On social media nkozesa the handled list. Facebook wona nkozesa the handled list. Erinnya njagala tulirabe because liri complicated. Wano waliwo alina erinnya. Kiba kitegeeza ogenda ku social media owandika ekigambo nga wokiraba bwe kityo. Mu lower case. Kati kano kagala ko tekaliiko. Ko mbadde sinakateekako naye nga kyebaba bamanya it's a gallery. So in case I want to get you maybe on WhatsApp number. Okay, 0776. No, anti tulina tandika ne country code. Oh, cover US. Sorry. +256 776 86 3309. +256 776 86 3309. Kati ono art enenago okuba. COVID was there, but do you earn out of art? Because most of the people balowooza wa temuli majja. Do you get money? Actually, mu bantu abagenda okwebaza COVID okujja nyinza okubaamu kuba mwenfunidde ate okusinga. Because people, I work online and people babadde wakanga, they have a lot of time online. So that's where I gained momentum nenfuna abantu. Market ndowooza yandimbeeredde nzibuzibu naye engeri gyekyali nti baali waka. So it was easier. But how do you get money? Njagala ombuliro ngamba olaba oli ayinza okunkubira essimu nganze we bakuba Anderson. I've paid by the nina art gwe nasasula emitwalo 39 just one art piece. But when alaba kiti ekya pencil, I loved the pencil so much, so much. Kati njagala kumanya oli akubira n'agamba nkubira kino then nemwesa njagala eyo process. So kati ngeri gyofuna sente nezijja. Ebiseera ebisinga nga yogambye nkola online. Oli akusinda mu box inbox. Nakugamba nti njagala ekifaananyi bwekiti abasinga bakozesa nnyo WhatsApp. Negotiations nezigenda maaso ne bampeereza ekifaananyi then nenkikuba. Kati mu process y'okikuba muweereza progress. Ebiseera ebisinga saagala kikuba nkimalirize nkiweereze nga takirabye. Njagalayo kennyini aŋŋambe nti naawe kisoke. Era abasinga bagamba kisoke ng'ate nze ndaba nkyeyongerayo. So wetumalaawo, of course aba yasasuddeko half naye abasinga bampa full amount. Because abasinga bava bweru baba tebagala ezo costs z'okusindika. Ate nange abeera ansaasira obuta facing charges.
ekifaananyi nga kiri ekiri wali kikutwalira how long oba kino kyetubadde nakyo ekyo omukazi oba ekyono how long can it take you? It can take me around 4 days wembanga I'm really committed okukimaliriza in those 4 days naye nga wembanga ndi somehow reluctant kiyinza okuntwalira 1 week and a few days. Then let's look at this one here. Kati kino how long can it take you for it to get done? 4 to 5 days, strictly 4 to 5 days. 4 to 5 days. Nekiri ogambye 4 to 5 days. Ekinene naye akatono bye bimu. Anti kino kyo tekiri kino kitono but kiri a bit more technical. Ogamba technical awo otegeeza ki? Kyentegeeza nti wali wano mba netaaga concentrating on details on values z'omuntu zayina ku features zayina ku mubiri nti luze nsobola okukuba ekifaananyi nengamba but no ono si luze nempita kyali wange nemugamba ono afaananani kati wangamba nti tamufaananye awo kitegeeza kiganye nga nzirayo ku kirala kitegeera yalawensi gyenteekamu okuba nti ennaku ziri bwe zityo naye kinene kirala kyo engeri kiri nti ate kinene kirabika namangu ate nkozesa paint kyangu nnyo okuki kati ate kino penso tudde ku kali akalimi ka penso katini kasiiga watini wano nkozesa brush okusinziira ku agency sobola okukozesa brush nga nnene nkimalirize mangu oba nkozesa akatini just to kutwaliriza obudde. How much does this one go for, Chino? 385. 385. Yes. Wow. Katika mbuze, I've noticed you wake up early and then you get like some celebrities. Kanjira nteka wano. You get celebrities and you just draw them. Yes. How do you make your selection of these guys? Nalabako wakubako no muwala Brisha. Yeah, Brisha? Yeah, Brisha. Brisha. Nendabako Alex Mohanji. Ndabyeko Wizo. Nendabako Navio. Bali walabe wakubako? Nakubako Waiki Benda. Nenkubako by the way nakubako Meyawe Mukono. Nakubako Douglas Rwanga. Nenkubako Sesabat. Nakubako. How do you make your selections? Olondo chano gamba kankubono kubanga wona ndabye Segirinya ndabye Bobby Wine Mickey Wine Mick seems too funny. Mick seems too funny. Ya Bobby Omogede naye Museveni ye nga tomukubanga penso tezimukuba eyo tuve anyway nandi mukubye naye tewali ajagula no. But the problem, we truly saw zero. Oyinza okuluzinga some part of the market. Okuba Museveni akatale kagwa mubompi. Somehow, somewhere. Right. Abavubuka bebamba ku ssente. Kati omuvubuka. Museveni ono omukuba tayagala kumanya. Ate tojja musanga naye kati wano Bobby nsobola musanga emagere. Yes. Ali accessible. Museveni tojja musanga. Right to sobola kusa. Sobola yita wali eri ku basirikale. Baveeko gwe. So do you do art for a living like choka chokola mu jama jago? Yes, kyenkola. Kyekimbezezaawo era kyekintuusizza wano wendi. Ebiseera ebisinga abantu bagala nnyo okukola nga amanyi nti nguze enkota y'amatooke. So when natunda bwenti ngenda funamu bweziti. Does it come to you know? Do you have specific money ngogamba at least omwezi genda okugwako mba nyingize okadenga bubiri? Guba matomanyi. Mukisa. Most expensive piece gye wali otunze yali ku sente nga meka? 700. 700 mutwalo nsanvu. Yakigula muna Uganda oba? No, si muna Uganda. Yali ava US. Wakuba kifaananyi ki face? No, yali abstract. By the way, waliwo obstruct bangambye kino ekifaananyi kyemulaba wano kyawedde dda oyinza tebannatandika naye kyawedde dda. Kino kigenda for how much? Kino kya 700 nakyo. 700? Yes. Naye kati kambuze kino kyakuwa buzibu ki? No, kati nze mba njagala mbuzeebuze oba
nkuwa okulowooza gwa kiraba era wemba nkuba ebiseera ebisinga sifaayo nti kikyenkuba jasimba njagala kulaba gwa kiraba what do you perceive kati basically ekikiseeza nokiseeza kuba nti story gwa kiguze gwo kenyini gwaba nayo nze siira story yakyo kati nagenze nenda bana abali waneeno kana akantu kansanyusiza nasose nendowooza mbu neno frame naye nogenda nokakola ne kaaka kano kakola mulimu ki kaswitch jangu eno jangu gwaba akakola akantu kano kansanyusiza nange neŋŋamba bakyali baffe engeri ffena gye tuli bafala kati namwe mujje mukalabe akantu we twogerera katandise okwaka kano mulimu gwako gwenjagala okumanya bakayita bati erinnya lyako kyekisooka kakola ki so ekisooka ebintu bino tuba waliwo ekintu kyogula ngaolaba kiri useful naye nga tokimanyi linnya kati kana akantu kankubulira omugaso gwako kasobola okukola nga drawing board kwokubira ekifaananyi ekiro kasobola okukola nga light ey'ekifaananyi kyoli okuba naye ekisinga obukulu ku kyo woba okuba ekiro jjukira toba na natural light so kiba kikwetagisa okateekeko olabe where you're going dark and where you're going light nti wenakateekako wano esanazi gaika gagenze nti wenakateekako wano eno wali kabadde kalaga nti kiri faint naye nga wana wali dark kati saa zino wali dark era wali somehow dark so kitegeeza wona obudde bwe bunakya nga toyina light kayamba nnyo nga toyina zino lights z'aba artist artist balina light ez'enjawulo yes balina lights ez'enjawulo kati zo zikolanga natural light ekiro naye ate nze saa zino I can afford it but I have this kati kano erinnya naawe tolimanyi erinnya sirimanyi but I found it in art supply nomanyi omugaso gwako okay tuli waneeno ne Donna of course yababuulidde ku social media how you can get to him tugende waneeno wabweru no problem Luzei and Anderson is my name for the people nga naawe olinayo ekintu ky'omwani kyokola nga kyakabi ng'oli muvubuka nga toli mukadde nnyo nga naawe oli mukweyi osobola okunkonangako kasimu kange era ne ku WhatsApp n'onfuna eri 0775 86 45 72 tuba tusobola okunyumyamu kati nagenza okulaba owa bodaboda gyano ng'atwala t-shirt storage so kali t-shirts abantu bange abanjagala abamatira batera okwagala t-shirts zino sitera kuzitunda everyday oba daily naye waliwo specific time kati from December 6th to 20th eba period ya kutunda t-shirt sagala nnyo zitunda zibeere nnyo mu bantu because I have to keep the brand ng'erina value kyovalaba nga waliwo ka time wenno zitundira we kayitaako kati saa zino kayiseeko oyo era ali lake nti yakola order agitutte eyiye bagise the handle list lwaki the handle list kitegeeza ki the handle yes handle so ekisooka njagala nnyo wrestling mulimu gayi bamuyita Chris Jericho ayina Jericho's list kati wabanga akukubye oba otuuse mu list so kati that explains the list nti buli gwenkuba lwa kifaananyi kyenkuba kibeera noted in my list so the word handled I'm called Donna so wokiva emabega eri erinnya lifuuka handled so this is my list. I've gotten the point unless otherwise naye no piece kambaletereko soko tuletereko eyo piece bagirabe kati nga eri wabweru waneeno balabe engeri gye beefaananamu you can handle it waliwo neeno nsooke muzirabe this is beautiful art by the way I don't know kyali gweri naye by the way abukuba wona ogenda ku Instagram Facebook you see some of his work there beautiful work akabozi ke nabadde njagala obanyumiza wali eri mba ndi awo sometime back tikagwa then neneraba ku Instagram nengamba weneraba nensindika ka message nembuza hello how are you doing nengamba yo kablazo omutunda it was an art piece then Donna nangamba
Embuza sente meka nangamba emitwalo gyali meka? Gyali 45. 45. Nengamba kale no worries. Ngenda kukonako nga nfunye kasente. Ramala n'addamu n'akomawo mu inbox nanga na Anderson right tonchazaako ku TV nengamba ate TV etali yange etali ya jjajja wange why not? Nengamba naye nange we nkuchaza nange nga bampera bwerere. Nechikola, and you know the piece is very beautiful. I'm so grateful by the way the award jolabye. If it's a worldwide you know award, all those countries got involved na inabera wakusatu, and I got super excited when nalabyenga again ka art piece ke yangu batira ke kamutusiza kuwanza. It feels really good. So for the youth, you know, if you can do something for yourself, nze njaba beranga wakanamba nakabawade ngatumaliza bana Uganda osembayo ngo bagamba kingagwe etusooka beekuume covid is real, then ekirala bawagire nnyo art. Ayinza okuba nga sinze, ayinza okuba nga omulala waliwo abaana bayimbi, baana ba anything art, kuba ekyo kintu kibeezaawo nnyo omuntu kati nganze atagenda kufuna musaala okuva ewa boss, kati mba neetaaga yo support mumbeereremu, then n'okubeerawo n'abalala. Nga tumaliriza Frank yali ku kamera. Frank, kano ndowooza ke kagenda okuggalawo kano akali waneeno. Ke kagenda okuggalawo show yaffe bulungi. From wherever you are, Bambi, and you've watched and you've liked what you've seen, you can go follow the handle list. Yes, on all social media platforms. You know, nange osobola okunkonako mu biseera ebyeddeme naawe oba olina akaakabi koyagala otulaga. Until then, naye be bakuba namwe musasule ku ssente ddala basereebu, musasulayo ko kasente, you know, just for just. Manyiwe binyuma ng'oli ewaka ng'oli ne baby wo nga wano. It feels very nice. Until then, bless ya.